Ndi kati abo twonga omukulembeze waffe bwatugamba nti ensonga ezitalina makulu tetuziwa amakulu kubanga bwe tuziwa amakulu tubeera ate naffe tufuuse bamu ku ezo ensonga ezitalina makulu. All right, my name is Sandra and thank you so much for watching my YouTube channel. Thank you so much for subscribe. All right, wane tuino munene Micky wine solo bada. Anyways, ngenda kusaka musaba babuze kata oluvanyuma tubere nga twesoyako bibuuzo tugenda kumubuuza ebintu biyitirivu naye n'okumakinga sure nga tuddamu mu kimu kye tugenda okuba nga tumubuuza. Sulubada, soko bakoneko. Yo, nze bampita Sulubada Micky wine owakabi ate naala. Naye nga amazima yandimbulidde. Nenkimanya nti sirina ssuubi mbere nno nga ninze nawe yobo wentowe ono nkubye omuzungu nkogambye naye nga Micky wine we balikola twalaba ennyumba gye buvuddeko ebintu bikikola bitya just ngera abalala bwe bakola ffe tetubba tuyigiriza bannaffe kola we serve as examples. Fulufiga yavayo naye alina ekigambo kye yawandiika simanyi nti oba wakiraba yavayo n'agamba nti mubaddenga mukaaba struggle tetugifunyeemu kyokka bw'otunuulira ennyumba muzimbye kalina mwenna Bobi Wine wuyo atuusiza mansioni naye mwennyini otuusiza mansioni so ng'agamba alinda ya Nubian gattako ne ya Eddie Mutwe gw'omuddamu ekiko ekyo ekigambo kye yakozesa. Anti kati abo twonga omukulembeze waffe bwatugamba nti ensonga ezitalina makulu tetuziwa amakulu kubanga bwe tuziwa amakulu tubeera ate naffe tufuuse bamu ku ezo ensonga ezitalina makulu. So kakati we are just blind to them. Why? Bobi Wine ennyumba ye yagizimba n'ozoba emyaka 10 n'emeka egiyise nga tamanyi nti ali esimba nawo okitegeera ng'era akola akamu asonda baamulabanga abo bonna kubanga twabasanga abakyala bakulu twabasanga nga yenyeeyo ku bivulu. Same applies to me. Balaba bali balowooza munnange Katonda alina engeri gy'akola ebintu byeraba video bwevaayo kyagamba nti struggle twagirimu Bobi Wine yatandika okwesimbawo emyaka 10 emabega. No, ate ffe it's not struggle ya kununula nsi yaffe ffenna ng'abantu singa tubadde tukifunamu kino ekiriwo tetwandiyagadde embeera ekyuke. Embeera esobola okukyuka tusobole okufuna equal rights and justice for everyone. Si abamu kubeera nga bali more superior than others. Kati nti waliwo bavayo nga bagamba nti waliwo kino Bobi Wine kyalinga kuŋŋaanyiza ssente kati nga bagamba nti ate mutandisa okuŋŋaanya ssente bwe bw'abayamba ne famire okubanga bazimba mansioni zaabwe nabo batuuke nga ye. Micky Wine agobera NUP. Bobi Wine si NUP. Micky Wine si NUP. NUP kibiina kya byabufuzi. Naye nga kikulemberwa Bobi Wine wabula si Bobi Wine yennannyini kyo. Okitegeera people power kisinde ky'Abannayuganda n'ensi endala zisobola okikoppako kubanga buli nsi amaanyi galina kubeera g'abantu. So kyemmanyi buli kikolebwa kibeerako accountability. Abamu just mpozi nga just boogeza nnugu nafutwa nakwagala abamu bafuna ensonga ennema basobole ogiwa omuggo etambule okitegeera nga balaba ddala ensonga nnema naye nga baagala bo kugigeza basobole okuyisaawo ebyabwe okitegeera naye kaakati ffe ebyo si bye tuliko reason kubanga ne NUP erina accountability obateeka ssente era buli omu zaataddeyo bagamba nti abantu bameka bataddeyo nti abantu 2 nti zirina kubeera ssente meka bwe guba mutwalo nti zibeera miliyoni 2 nti ekitegeeza miliyoni 2 ziriwa nti ziizino. So nze ndwawo n'okugenda ku NUP why kubanga seesimbyewo nze mpagira nkyukakyuka nange nsobola okufuna emirembe music wange asobola okubeera nga nfuna copyright nga just nsobola okuyimba oluyimba lumu nengaggawala awo wennyini twetunuulidde famire yammwe bw'ojja ku Eddie yawe yayingira okuyimba Bobi Wine abadde muyimbi era si wakyali muyimbi naawe oli muyimbi kati twebuuza ekintu kyemu bayingidde politics lwaki gwe toli omu ku abo beegasse mu nange nali ngenda kwesimbawo kubanga nze nkitwala manyi njagala ntegera nnyo olulimi Oluganda kubanga lwe lulimi lwange njagala nnyo buli kyenjogera mu Luzungu nembeera nga nsobola okkivuunula mu Luganda. Nze ku lwange bubeera bukulembeze ate obukulembeze politics mu Luzungu bagamba there is a saying nti politics is a dirty game naye obukulembeze tebubeerangako bubi
kubanga obeera okulembedde obeera tofuze waliwo obufuzi n'obukulembeze nze nzikiriza nnyo mu bukulembeze nti omukulembeze abeera just akulembedde bukulembezi bantu wabula si yabeera abafuga naye abeera abakulembedde nti ekiseera kisobola okutuuka n'omulala n'akola ki n'akulembera nti abeera abakwatidde bukwatizi mu mulinga gwe mutaddemu obwesimbu bwammwe. So nze nali ngenda kwesimbawo ne ndaba nga tekyetaagisa lwaki nga nina okwongerako eddoboozi lyange ku kulwanirira eddembe ly'abantu. So bwe mba nina okwongerako eddoboozi lyange okukulwanirira eddembe ly'abantu kitegeeza nina kulwanirira ekyo omukulembeze waffe gwe nzikiririzaamu kyalwanirira. Bwe nzira ku kafo k'ekyaddondo kaba katono nnyo okusinga Uganda ennamba. Bwe mpitamu ekyaddondo Kyagulanyi n'atafuuka president kitegeeza nze kennyini nzaabeera yeekubye endobo. Mbeera sina kyenkyusizza omusota bagutemako mutwe tebagutema kyenkira. Kati mwe abali kufa mu famire ya Bobi Wine bino ebintu n'ebijja ebimukolebwako temuyina ngeri gye mukosebwamu mwe nga famire ye. Ffenna tukosebwa bwe baamugaana okuyimba tebagamba Micky Wine nti tayimba naye nga ne bobeera omusajja akutegese ku shongo oluusi akwaddeko ne deposit nga bagenda kasa balabayo banners oba posters nga bajja bagamba nti Micky Wine tagenda kuyimba wano oba si Bobi Wine agenda kuba mutiso obubaka oba si kyo ebbalayo tugenda jiggalawo oba tugenda kugamba otandike kukomanga ssaawa 3 okukola before even this coronavirus thing. Kakati ogenda okulaba musajja kubira gama Micky Wine munnange nga batono nnyo ababeera brave okukugamba amazima okitegeera nga batono nnyo ababeera brave okukugamba amazima naye nga abasinga bakugamba tololere munnange kati oba tunaakola olulala nja kukubira munne nti ate munne waliwo ebikyankalanyeemu kwegamba n'otuuka ng'okimanyi. So manya ekituuka ku Bobi Wine naffe tutunyigira wamu naye tewali kyakola twesaddaaka kyaggwa. Kati waliwo ne kaklipu akabadde katambula was it yesterday waliwo drone yabadde etambulira mu maka ga Bobi Wine era navayo n'atulaga nti drone eno mwakitegedde kigendererwa kyabadde kyaki? Era munnange abatiitiizi bonna bakola obukodyo bonna okulaba nga bakanga naye ate ffe basanga batukanga dda kati Kyagulanyi kyo kyalina kyomukanga kati drone ejja kuketta ejja kumala egende ffe twogera bigambo tetulina mundu wabula twogera bigambo ebikwata ku bannayuganda bannansi bannaffe tetusoose na kufa ku balala wabula tusoose kufa ku bannansi kubanga naffe mwe tuli era bwe tufa tebagenda tuzika China wano. Kati ate waliwo ka video clip akala kavaayo omukulu EDDY Musooza kubajjukira yavaayo ko n'ataanya ensonga ezimu ezikwatagana ne muganda wo Bobi Wine yavaayo ng'agamba nti gye mwe mwatandikira ddala okuyimbaako naye nga mazima wandimbuulidde nti teyali mu Firebase ensonga ezo zaali ntuufu oba kuba nti wamu kugamwa kwatagana bukwataganye ne coming up with that song naye nga by then we yakakubira tabangako mu Firebase ebintu ebyo bituufu. Kakati yes Kenzo twakwatagana nze na Kenzo yali taze nti aze kuyingira mu Firebase naye era amazima truth be told tewali muyimbi ategomangako kubeera mu Firebase era bwe twakola oluyimba ne Kenzo ne luyitinga n'atandika okuyimbira mu Firebase ava much twayimanga Kenzo na Micky Wine era ng'ayimba under Firebase era nga buli ffenna bwe tulinnya ku stage tugamba Firebase naki nalo kiba kuye nze nnyinza okuba nga nali manyi kirala nga naye amanyi kirala naye nga twali tuyimba EDDY KENZO ne Micky Wine. Kati kino ekyokuba nti EDDY yawedba teyasobola kuvaayo na kaadi ya Nuupu ekintu ekyo kyo kyate kyali kitya? Munnange nga bwe naggambye nange Nuupu ngoberere okitegeera sinze siri kakiiko akalonda siri kubasalawo siri ku kintu kyonna kya NUP okujjako kubeera nti ndi mu NUP okujjako kubeera nti ngoberera omukulembeze wange si buli ali mu NUP nti mukwano gwange wabula nze ekisooka mu byonna ngoberera omukulembeze wa NUP.
Okay, musically, so how is your music so far? Kayimba chaka pia koina huko? Kakati ngenda kudropinga kwa mwana mbadde nkyatidde kagundi eno nga bakyatunyalisiza nnyo naye I have two hits out already. Nasemba nga tuyingira quarantine ali mbalekedde yake bayita Katimbuki. Kati there is another hit with Cindy. We'll soon release the video. We are about to shoot it. Bakayita watya boba watya boy move out away gwenga watya gyal move out away. Kati abatya bona tubagamba Katimbuki badduke bagwambale. Kati ate nembaletya nakatadde a few days ago bakayita tebikwatako. Tebikwatako ene tebikwatako. Zababwetaze bayinza kubujja ku platform zo ki? YouTube channel yange eri Micky Wine Official. Micky Wine spelling eri MIKIE space WINE Official. Facebook page yange eri Micky Wine mu capital letters ennene. Instagram eri Micky Wine Official oba just Micky Wine. Naye ku Twitter yo jesiri kati tebabafera yo siri yompozi ne ku TikTok gyendi nga toli ku Twitter toli ku TikTok just nze nebereramu.